Mukyala nabunya ku rusumu njagala osembere ku video kuno nalina kwogera ke mabega kaawo naye ebigambo nga bwe bigenze bitambula bwe biti mukyala nabunya ku rusumu gwe first suspect mu kufa kwa Seka Nuhu Muzaata. This is the final channel, Be In The Know. Ngabuli jo tukwa updates zenja uro okuvano mugwanga no kweto ole gwanga. Nyongelo kujukiza anta maulika nukakutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited waka Full Barrio Estate Business mugwanga Uganda. Amaulika tulina esa weno, tuwa gamba ebintu bino bijja kuba bizibu nyo, oba bijja kuba byangu nyo okusinzira ku side joli. Uganda yatunudde damu 2026, ngakatwe twogerera. Waliwo proposal, kasitola bechi gambo proposal di, ngacha presidenti, chiba chitegeza, baku tegeza, kovu tegeza, na hiyo ngachijia kuhita. Mujo kila ku age limit wechari, ti proposal di amendment of the age limit, chaba chaita. Kati proposal iwo, ya kubera hati ba MP, uliriza bolonji, ba MP, beba gendo kubanga balonda presidenti, echo chitegeza chi, echibine chinasinga babaka abanji mu parliament. Ekibiina ekinasinga ababaka abangi mu paramenti kyekiteekeddwa okubeera nga kironda pulezidenti kano nakalabirawo nenkabagamba nti senga sisenyiga mukambo ono nga kampeyini za kuba alaali nga we zaali ng'edda mu butuufu pulezidenti Museveni yandibadde tafunangako kompitita oba challenge alinga Bobi Wine mu kusomba abantu naye President Museveni mukulembeze ali strategic nnyo abala ye ekimuyisaawo amangu. So, mungeri eyo, wotandika okulaba nti proposed MP zitwa elect president. Chitegeza proposed eyo webejanga biru. Chitegeza President Museveni. Yachizudde nti wano mukusisinka n'abantu ebibiri olwa ssennyiga omukambwe. Ero vayo nga tebategedde ani wa amaanyi bulungi. Ani alina amaanyi g'abantu obulungi. Mu ngeri eyo nalabanga kati okuba kampeyini ku waleka Bobi Wine ku supidi kwatambulira nga ssennyiga omukambwe ono n'ayamba n'aggwawo. Wanaye obukulembeze buberi Katonda. Kati nno wano kitegeeza nti NRM yerinanga okutuwa president. Oyinza gamba ebibiina ebirala byote bironda. Akakodyo kali wano. Bemu bya abangi bolina mu parliament. Be bagenda okulonda president mu 2026. Mwemwe n'abadde bagamba Muhoozi tagenda kubeera president, General Muhoozi tetujja mu akalulu kaffe taketaaga mujjaka wabaka bamwe. Mujjaka wabaka bamwe. Baba baka bamwe. Bakamuwe. Kubanga wabaze nga ye chiamani eyesimbye wali ku NRM na wangula. NRM neko esa structure zayo neleta ba MP. Wetyo Uganda ebefunye president ataise muntu uyo. Kitegeeza mugenda kulonda nga ba LC wanu LC 2 road mayor mukomao ne ku MP echa president mukireke. Walangwe nalina echi aliwange road embalala ya ngamba muna FN wafe tulite chifo che tulonde chila natusanga wa tulonde de ni ngamba chifo chi ya gano chimbu lila na hindi chowa chivalo ndira ya gano chimbu lila katine mu Uganda proposal kasto ulira anti proposal nge kwata ku presidenti oba presidential akitieyo mubutufu ebeja kuyita. Ebeja kuita mungeri yona. Chife chigendo kubeira anga chifu ganyizi wako cha WMP. Ne WMP yorifu kubwe beyi. Mu Uganda na boba jakubuja oba gambika tilonde LC5. Na chowe china avale manyonga LC5 na yomuta andiso muka ya nila. Paja gamba akati okulonda kuvudde oba nai. Mugobele rama teka mkume dembe nobuntu bulamu. Awe tuli. Proposal eja nga presidenti. Takubwa ako kalulu mulujjudde nga we kibadde kitegeeza tugenda kudda enebadde presidential gundi system tugenda kudda ndoza kulevo nga ya prime minister kuba ba prime minister be balondebwa be MP. So Uganda esobola okubeera nga teina president
ngeri na prime minister ye prime minister oyo ngalonde dwe chibina chobufuzi chitegeza bine bya independent bigenda kuvaawo nga independent techikola makuru olino kubera mu chibina muvuganyiza wo banai ze drago weri obateriwa Baba, kanoko, guno kebaito kukubwa mpira mungaro, bakubwa mpira mungaro, guno mpira kukubwa mungaro. Bano we mpi, okujia kwa nwebalu wanebikondi, ila militari neba kubwa buvinyo. Nebe mpi be Uganda, tebasobola kusala woche ntu, ngacha mazima na wengkanya, techisoboka, be mpi be Uganda. Sigamba bonna ngambye kubaka ti mu parliament tuba tulitunulira majority. Majority esalawo okusinzira ki ekiri mu wallet yayo irakati. Ah! Chibinyo. Abana be basiba. Abana be banaye. Kalo motima gunenyise, motima gunenyise, banaye gunenyise. Anyway, katweyongereyo. Amasomero gagenda kugulawo mukugulawo amasomero ge Uganda nago galabe duka abazadde babadde mu loko down tebakola abana baze bange waka na yeri requirement za amasomero agamu gakusaba ensimbi zokebera senyigo mukambwe ngomwana ayingira ensimbi ezo zibera wakati we mitwalo omusanvu mitwalo omusanvu ne 10 ngaboli somero gamba buli mwana agula akantu ako tumukeberenga ayingira tutaka kase ndi ayingide mulamu Nagani la dala enkole yoyo kebera omuntu kubanga neba kebere saa weno oinzo okubo ufuruma no kafuna. Si namba poleti ntibaji kuwa domurundi gumu. Kati amasomera aga kebera abana abayi ingira. Omwano wadde chitegeza bagenda mukebera angabuli lunaku. Kubaka la abe chisulo wajaba kebera abayi ingire bali mekuda yoko ufuruma. Na ato mfumbi obo msomesa waleta akauka. Orone chiba chitia. Bana ya masomero namwe temuchisusa ate wade tutegede mbadde temukola na ale temutandika obintu bya kisiru ngebyo nti kebera bananga bayingira omwana newe bamukebera na yingiranga mulamu wiki egendo okugwa akonga yalwadde kitegeeza ki omulwadde mumujjanjabe buno bulwadde abana batote bayisa bubinyo omulwadde mumujjanjabe mwaizoletinga mumujjanjabe nendo lina rukusa Ne ministry evudeo ne gamba techikirizibwa kujako bazadde sente za bakebera kebera bana anti babakebera senyigo mukambwe. Anyway, onako olwalero nga tukyali kusaidia ebyobufuzi omukulu Louis Lubongoya lero mazali bwagwe abanupu musobola okuyogayoga nga mugamba konguzi Dennis Louis Lubongoya Secretary General wa NUP mumugambe kokonguzi tukyali mbyabufuzi omukulu Andrew Mwenda Ayamba de chambalo chamaje na gamba agende Kongo asoka kubira ba ADF nabo bewunye bagamono musajja mwenda akuba wanono jo senyo nywavudeyo na teka yo na gamba banaye twina banafa bali mu struggle bawambibwa ne batwalibwa mukomera olwo kwambala kokofira abagambye bamba de chambalo chamaje na yo mukuru andu lumwenda afoka ko dio mujasi okwambala chambalo chamaje okutuka mu nnyonyi ya maje eyegwanga je tuwero omusoro munaye andu lumwenda Ali bintu bingi nnyo naye nze Andrew Mwenda kasita ya gamba nti corruption erina okubaawo kuba yengeri yoka President Museveni ayinza okufuga mu eggwanga lino. Era it is very good for the nation. Nenkakasa nengamba kata Andrew Mwenda tachalina changamba okujjako okumulaba nga ayogera kati kino ekyokwambala amaje nakyo munaye tekinneewuunyisa okiraba bulabi n'oyitawo next kubanga tomanye oba mujasi oba si mujasi. Abamu bajasi nga naye temwamanya. Abalala siba jasi na yenga bakulira abajasi ebyo bisangibwa Uganda wano anyway tweyongerayo omukulu malema birizi yazeyo mukoti nasaba ntino ayagala wabereho warando varesti ku bantu abalala 10 abali ku mukoro ogwaga shumba ne Susan so ogwaga shumba ogwa omuvandimi Pastor Bujingo nga yanjula Susan Makulo obo okukyala ebyo byonna bye yakola mumanyi bigenda mu kkooti nga biri mulumu omwezi guno mubana abantu ayagala Pastor Professor Simon Kayua abenga akwatibwa Charles James Senkubige omusajja oyo wabakayimbira naye abenga akwatibwa Frank Gashumba abenga akwatibwa Katolu Bwama Honorable former Honorable Katolu Bwama naye abenga akwatibwa Mr. John V.
Serwaniko. Serwaniko. Na yenga abenga kwa atibu. Abamanya bali wawano. Abamanya bali wawano. Ndaba mwani wano. Wamanyo mulala. Kaswavuli Simon Peter Woki. Oyo na yabenga kwa atibu. Ndo sabibu abamanya. Ayakala kumi. Ngali stiboji daba. Na boba berenga bayungibwa kumusango guli. Ogwa Pastor Bujingo. Ne Susan Makula. Eri Teddy. Nga tuwe yongera yo Pastor Manjeri. Pastor Manjeri avudeyo na agamba. Mbu yete ye Yerusanga ko. Na ye mukama ya mukola muomulimu. Erandi wovoko lera mukama. Otandiko kuyeruka yeruka muko woti. No yeruka yeruka. No gama vana yenga njini labichi. Na agama unobukaro wemula wovusiride. Obukaro wovusiride tino rabizigo. Akola nye minimunge jomucha. Ejaba chala ngo kukumesigiri okuwata. Erana atreka une sente kawumbi karamba. Digwe kasolete chifana njichenga mudu gavu. Ogenda kwefunira kavu. Ya gamba kuvada ye mweru wati obu nobugalo wasiri ila mirimu jia kole nyo wanayo mucharono Pastor Manjeri Manjeri ya yeru kachigambo cha mukama mukama mlabiri de checha mweru za somo yu namwe nava muliko namagamba ye yeru si zabi chibichi ya kwa mchizigo si chitofu echo na chachi ganyi ene katusembe yone kana maulide chose ni beki le doma zari wage na ye era azeyo ewabawi batu gamba antidikiteta amirono bali baya ukana mumuko ne choze ni beki na ye bigenda maso bila gantino choze ni beki achari bolonji nyone dikiteta amiru bache kwa saganya bolonji nyo kapecha imiride. Anyway, sija suka wano unakuruwa lero okujia kukuju kizantino ama ule gono gono ga kutusiwa ko Home Connect Properties Uganda Limited baka Fuluwa Real Estate Mugwanga Uganda era gobede renda girirezi ya wansi kufuraya. Mbengo soboro kumanya ebisinga singa wabaina chua rakode ojitunuze mwe simu yo woteka mboti ya simu ejia kube soboro kula ganti muna ye chino nechino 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 tuchiri na wano Home Connect Properties Uganda Limited. Basangi wa Kampala Road Mabilizi level 7 atewa muni nasa na kumastowa Opportunity Bank Building level 2 wajio kusanga Home Connect Properties Uganda Limited. It is the final channel be in the know comment inga subscribe inga like inga share inga tubenga tutambola mongeri chimemete fena na wetu tio. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Tege, na ye gwe first suspect irabi idhini la Allah wa tutera mubaraka nga wa agendo tutera mubaraka Museveni ne tumuvunika mchala no, mchala nabu nyakulusum yona joli wa we kwese tuja kukukwa atako.